tugobere na kuze subscribing o sharing o commenting ga sapo ku nzo kutugwe gara yogere tuga mantina ku libere kula na sigati ya ku sapo ku mulia songa sapo ku wa emboze sali za bulijo nze kakala mbi ansa atali ku kamera be tugo ali nyo a producer beza ku ata tuga ya tele chitu na chita mbeda ku nyo chita pata chita mbila tuli ku office za Viva Organic Nacho et Products na kuga mantwa twasala otugwinga yoko runaku Mwike kusoro kwate nga tunda mwibuze ywa mitubuze duwa sakona fukulabe eche chisoro kwate achikugata kwa msonga zemi okulamu Novela nga onirani dokita wu kusimu hawa nini nini Noso kwate nga utasigwa echiba chigenda nga chita kuse Noso kwate nga ufuno kundi wamo kwa mamudara Nyose nga lacho yukula nga nga wika picha jani soro kwate atuwa ya waya mwko mpula mpula Dokita sende mkwa ndizi ya kwa mwari Nangi nesimi okubera nawe kukiaza kwa mwofisi yawe Mkama Na tuwayemu Yes sir. Amanya the Dr. Sendia Babandaba. Yeah. Sendia Urubaga Road, which is named the Kitwa Access Building, Kubiva Organic. Yeah. Kubiva Organic to Akukamutoni, to Janjava, to Somesa, and to Namiava, to Akosa Mutoni. What don't you know about Mokosa Mutoni, who went all day? Only a Mere, a Nidjo, a Bivala, which to Kao, a Wolikuan, whoever social media platforms, zenja wana draku mku kukuno wa Uganda biongere okukulembe wa kakaramu ya ansa nesi mili lala yotika weba lekubango weleza amina na wanatubako welela ilana angi nesi mili lala lukumpa wakunte kama uwezibwa nisi ukwa tatitambula penda ilana nyala nyokta nyala nyokta ambula nama kwa wakakamu wanimisa nye wakakamu nyesongozo kwa atakisa nye chukuru wanewa wama mpakuwe sibu agamba aja dawa nje mtani utani kukukia azamu kutugwane na inga kakanyo maini ya farasawo kima sawa kwa tusomesa ino kusoko kubelo mkakama kwa uboko la kumusonga za abantu mbelezo zivela politiko ino kubange mikuwa mikuwata na wino genda kani chukuru nyo kari tuwa kutia mbuzo vindi kona yo mori yao vina mitule mendeo tunatita kutani kila kwa wiki ya nishala kato na ngatua duwa ulamu awamu kwa wawelezo waka wakantuni Dr. Sendia kuweleza nina emiaka asatu mwetano na kwa zesa kwa mkule ya masturbation esikolo kune mesa okuzara mazeno mkazi wa emiaka mkaga na yeta zara chizi kuchiba chikikuze oma wacharime chichagani agarungi ya kwa zesa kwa mkule ya masturbation mkwa kwe mazisa kakati ya wabuka wa singa na wasaki ya wama kilama nye side effects za masturbation ya abantu wamba kwa zesa mkule yokweza mkiliza abamuwa wamekite yokwe matiza kubanga toli na mchala kumpi uwoli na utani kukwe kwa lake mikolo abamba vena nifoki walona ya zewa na muofisi ya na wana maze mchala mbela na ye na yu mzegu wa nemeramu ila ya maze tula bakumu kutukuna na gamu mzegu wa nemeramu ila kwe mbazanga tali uwo nikyo yonekijia kintuwe kyo nchukola ni mkambe kukichala mkine ni kichukuna fuya kine ngeje kita sexo desire zo elimu kwa mchala uwo kwa girlfriend uwo katiko jete hicho masturbation yene kosa prostate gland. Prostate gland yeye yamba kuzara ama zile kuta prostate fluid. Aga yamba kukunalishinga spams. Kwa soro kubanga dinamu, soro kubanga mwebisa, soro kubanga soro kubuka speedy, soro kubanga zili kubremu, ate soro kubanga zili energetic. Kati kuliko kose nyo masturbation yende kosa mkwa sozo ngeri jezi formingamu, ngeri jezi dukamu, ngeri jezi wangalamu. Mweziwa zitu usemo mkiara. Watu la bati ya kwasu singa zitu kama mkiara, mweziwa na zili energetic enough. Ziso wangalamu mwili, mwuchumike kyo mkiara, wakumali ya dala esawa, nsangu mubi. Ikigiza, denda kubili kusa. Mbamu waiga sensu, kwasu ziwa zikiasu, wakuna unyeji. Okulifefeta paka mwezili tukako niyo sangala munga ni wabela ni mkiala we ni wabela ni girlfriend we ni wamale bank miyaka mkaga miyaka mkaga mkiala ya zara kwa na zara kakati yulaba kinsongei inzo kulemesa mkiala okumufunisho uto ata inzo vaya kabwe uona gende walala ate uona afuna kia uwa inzo kubaka nyambele gende kakati inzongei ndala angalituna daku chichowe kano mchala ina ike tago kukebe nebua ye tagana kebe nebua ino kubanga ina modus complication ino uterasiye abamba bela ni uterine fibroids nosana mwuri agamba mwami
kubaila blocked fallopian tubes nseke zili kubanga zazi mkila na zili totally blocked yoba na zili partially blocked niti so kule kila couple of zombie ukule meri wakufine zade na wangami sijia kukakasa na ligamo kwa hizo kubanga kwa sozo nafu niti rongi tukule spam analysis mboja funa kato nchaleko kubivu organic kwa venge kile so kuyambamu mbele yoku so kujitu ukapu uwa weba kwa soro kuyambiwa kwa soro kutelela kani mjieke kikyo kubanga kutaza ati kusanama nige nini kama tuwa mba vila nekisi mchia kia kyo kwa masturbation wa kilu wako nusanga nama nige nini kake nge de nara kia asona kwa ejaculating nga ulungi nga semeni zezi fuluma pa ejaculation nisora kubela mungu kwa suzi mara kusofu nisa mchia la mtu kakati yyo sulaba nisora mpamu nenga isoguro kukone isoguro kukone wako na kile la ulungi wanona mchale ya mpereza kwa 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 mzingile ulu ya mpereza kwa kwa mesiji na nga mbe kia kwa kwa mtambu Yes. Na ye mwenye dagala eliwonyeza
dala bajagala kugenda bulaya obagenda bwikola eh hepatitis tuna mo hepatitis A nabe na hepatitis B okay already by hepatitis what already was remember it's a liver disease already was affecting the liver cells over hepatic cells bugenda buzibya mpola mpola era omuntu waba aina hepatitis aso kutuka kisera nga afunye ekizibu ky'okuzimba olubuto tetuyita stomata odema oba ascites kisobola okumuleetera hepatitis aso kuleeta amaaso okufuuka yero aso kuleeta okuwekeninga immunity oba okusuppressinga immunity weak nnyo nga tolina maanyi asobola okukuleetera okubulwa appetite nebino byonna tebijja mulundi gumu bijja gradual so ogenda ng'omubiri gunafuwa mpola era amawanga maanyi tegakkiriza nnyo bantu balina hepatitis kuyingira waabwe okukolerayo tebagaba waakapamit nadde amawanga gabuwalabu galina ekintu ekyo tegatera nnyo gaba waakapamit gabakebera ng'olina hepatitis B naye ate nga obulwadde obuwona buwonera ddala abantu bangi babeera eyo ne balwanagana nabwo ne bakola biki ne bakola biki nedda ate olaba omuntu alina siriimu ya asobola okwowera n'otamanya nti amuyina n'alabika bulungi nnyo singa akozesa yalabize naye ate tufe twakola risaaki emala kuba tulina nakyo wahabu ze tukozesa tukola extraction ya milk siso tukola extraction ya artemisia tukola extraction ya echinacea ne tukola extraction ya tamari ne tukolamu decoction ey'amaanyi osobola okuyamba okutwitinga hepatitis within 90 days omuntu oyo addayo ne bamukebera nga viral load obuka tebukyali mu musaayi gwe nga antigens tezikyali actinga na kawuka konna mu mubiri gwe akayitibwa hepatitis katyetaaga natukubirako natukontactinga netumanya viral load ye bweri ne tusobola okutandika omuwa obujjanjabi abantu bangi tebalina budde omuntu yeetaaga najjira nga ajjidde ku budde nekyagenda okukola lwakimanyi access building Lubaga Road wano osobola okukwata engojja n'osanga adrosika essentebe kibibo ganikanakeko product oba sindakingi osobola okukwata engaokuba ku namba eri wansi wa screen yawe ogikozese ajja kusobola okukwata engaakukwata ekirungi kyekumanyiko kyenakusooka nange olina byoŋŋamba nti bino wabiyidabamu prosidia obaba gwasoose gwaba asoose teri yaga nti ate ono munene ate simeka tumuyiseo nedda obayo mulimu gwona gulina okubeera nekyekitalungiza oprosidia nti buli wokola ekintu nga tekiina mitendera mu kiyita kusobolako oli kukifunamu kiba kifu mugenze ku bivoga nekifuna bujjanjabi abaolya mubuka ayitawo nga bwayagala omulala yakoze naawe appointment n'otagituukiriza tebesibikola Dr. Ssenjole okuva ku bivoga niki nkugoberanye era ku social media kiva ku ki obutagwako infectionis oba obutawona ate nga boyfriend wange tamufuna yo buli kaseera abeera mukujjanjaba infectionis ate nga omuntu gweyegatta naye ye ataba tamufuna ekigambo infectionis kigazi era omuntu bakubira kunziraga amanyina infection entawaanya osooka mubuuza infection ki mu infections kati okubamenyeramu abangu akatono esinga okusumbuwa naddala abakyala n'abaami mulimu gye tuyita candida albicans oba candida abasinga gwe bakazaako candida oba candiasis eyesumbuwa nnyo etera kuba nnyo oku yeast okuyitirira mu mubiri yeast bwayitirira olwakawuka omubiri gwaffe guno gukola yeast okuva mu byetulya abakozesa ennyo sukaali abakozesa ennyo carbohydrates kakyeta okunafuya immunity sigongera mu kifo ekikyafu oba singa kakati ebyo bireeta obulwadde obwa UTIs n'okugatta ebikozesebwa mu kunaaba ng'ekyangwe nga ebbaafu n'osanga ng'oli agatta ne munne alina obulwadde obwo n'okukwata mangu buleeta okulumizibwa ng'ofuuyisa onagamba omusowo bwe mba nga nfuuyisa gunnuma oluusi mpulira nga omusowo gunnuma nnyo nengene afuuyise naye ogenda okujja wabanga wavaayo na ttondo omusowo tegujja mba naakamaliza ate nempulira nga njagala nzireyo nfuuyise omulala n'agamba mba nfuna okufuuyisa omusuma nga gulina kiki ky'amaanyi nnyo nadda singa mba ngutadde mu baketi oba nga guntonyeeko ku panti oba ku nika wagenda okukuyitawo akabanga ngenda ogijjamu nga mpulira nvaamu olusowo olutali lulungi anagamba nnumizibwa bwe mba ndi mu sexual intercourse bwe mba nga negasse ne munnange nfuna obulumi UTI zikosa mu mbeera bwezo zireeta backache
kwanza siko bwe bwe yafike dingo guko wa challenge ya kolai au kapo ke katamuza UTI challenge ya kolai obaka twita ikolai mutagenda ka affecting kidneys zikuleta kufuna lower back ache okulumizibwa omugongo shokuleta lower abdominal pains obaka sana kwa ito okulumizibwa mungira ngalumizibwa nyo mungira oho nenga jira kiba ku UTI zileta okufuna kitika body fatigue ngeri je zinafia nini tunova ngoba munafungo banga ino rusujja ngatoba na mali kakati UTI zinaketa gani bakukebera bakusokebera musulo oba musayi ndobala bamba gamba kinze candida tanuma ngate mutufu na gamba siwala ngako ku candida obulamu bwange bona nenga ate ebyokwegatta biberamu olusi n'ebifo byolabanga ebyolukale bikyafa bigenda mu nengo gubadde obuti bumukwata kiba ku mbiri gwe okubanga guli strong enough okusobola okulwanyisa obuwuka obwo ari ombiri gwe guba munafu guba vulnerable nga tekusobola kulwanyisa buwuka busirikitwa wabeyanze tuyita urinary tract infections oba abasinga gye bayita UTI obuka obubiri bwanjawulo UTI oyo affectinga naddala kidneys urethra gallbladder oba akawako no urinary bladder tina gallbladder urinary bladder akawaka akatereko musulo ne kosa ne ureters enseke ezijjo musulo ku sigo kakati infection yetera nnyo okutambulira era nayo mu bifo ebikyafu ne mukwegatta ne mukugattika engoye era ebwe kulumba otera okufuna obuzibu obw'okufuuyisa omusulo engoye ez'omunda abambagatta engoye ez'ebyemizannyo costumes abaana b'amasomero balina okweyazika nnika ayogeza mu mika ya munne nga taliiwo.